wasuza yote omulungi ekomira ku Baba TV ngabo mainti mukama nanuna lukeseza kanu ke kadde tusobola okutegera tambude tya ayagala okweteekateeka manya nti buli wiki lwetandike kuwa ekyenjawulo ate kuletera ekipya naye manya bw'ogenda okutambula kubanga gwe mukisa gukwa gwe tulina mu dunia buli lw'omala okwezuula n'okwevumbula otandikawo mpolampola ky'osobola okukola ensi ekutambulira bulungi togwanga musuubi kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti buli muntu okeera bukeezi ku makya neweezuula ogenda okulanga obulamu bukyuse tewabangayo kadde kabakayise akakadde kennyini kotandikiddemu ekintu ekyo ke kabeera akatuufu tandika ky'osobodde otambuze obulamu kubanga naffe kye tukola bbanga lyonna nga Baba TV okuzuulira abantu n'okubavumbulira kikyo oyinza otteekamu ku nsimbi otambuze obulamu mu kanyumiro kaffe kano aka Suubula ne Baba TV tukutuusaako ebyenjawulo Mandela Case nga bulijjo tete master nga bw'omanyinti omukisa tugukozesezaawo yesawo ate era nkuwa ekyenjawulo omanye bwe tuba tutambula nga twogera ku bintu ebyenjawulo tubyawula tutya bwe twogera ku tyros nga bwe zijja zikyuka waliwo tyros ze bayita ez'ebisenge ez'abantu ze bakozesa ebisenge byawukana ojja kusanga ebisenge by'omu bathroom osanga ebisenge eby'omu ddiiro wabula olina okumanya tyro kika ki gy'ogenda okukozesa ku kisenge era ogenda giteekawa kubanga tyros bazikoze mu design ez'enjawulo ojja sanga tyro ekika ekyo weebuuze yi abasajja bazimbye batya obuntu buno naye nga tyro bwetyo bwefaanana ez'okubisenge bwezo bwezaawukana so abaagala okuzaawula n'okuzitegeera muzimanye zigezaako nnyo okutuwa ekyenjawulo mugezeko kuzitegeera naddala oyoayagala oziteekawo ozitadde naddala byuta gy'obaonoonya ku kisenge kyo wano wabeera amaanyi ga tayiro ez'okubisenge so mugezeeko okuzitegeera n'okuzaawula naddala oyoayagala okuzissaamu ku nsimbi kubanga abasajja basobodde ozitukolera bwe zito bezikyuka era ayagala okuziteekateeka n'okuzizimba manya osobola okuziteekateeka n'onyiriza ekisenge kyo abazimbi namwe abateekateeka ebizimbe ebyenjawulo bayinginiyaz muzuulire abagagga bammwe tayiro kikaki ez'okukozesa ku bisenge kuba guno gwe mukisa so omusuubuzi kati essaawa zino manya bw'oba olina hardware yo ogenda kuleeta tayiros kikaki ezo etayiros z'oku bisenge ate wawo ze tuyita eza wansi oba ze tuyita floor tayiros bwe zaawukanamukko naawe zimanye era bw'oba oziteeseteese wansi osobola okuzimba ennyumba yo neerabikako obulungi bwetyo manya tayiro kikaki gy'ogenda okuteeka wansi ku floor osobola okubeera ng'ogyawula zijja kwawukanako mu kala ne mu design naye nga zitegere butegeezi omanye nti abasajja bazikoze bazituleetedde eza floor so mugezeeko okuzaawula zijja zaawukanako okusinziira ku bugazi era naawe ayagala okuzimanyamanya tayiro yiyo gy'ogenda okukozesa mu nnyumba y'oku floor eyina kufaanana etya so ogezaako okuzaawula ojja zisangako mu matiriyo nga bwe zijja zaawukana ne mu bugazi nga bwe bwawukana matiriyo n'obugazi bwazo 12x24 ojja kusanga obugazi obwawukana osanga 6x8 oba osanga 16x8 nga zaawukanyemukko bwawukanye 60x60 nazo zaawukana waliwo 6x12 wonawonawona ojja kusangawo tyros nga bwe zijja zikyuka era kankuba omukisa ogw'enjawulo nkutwale nkulage bwe natambulako keeyo omukulu yali atwawulira tyros zino yatugamba ki anoonya okusuubula n'okweteekateeka naawe omanye bw'ogenda okukikola katulabe omulungi eyekumira ku Baba TV nga bw'omanyi nti bbanga lyonna okusuubula tujja tukwawula naye kinoma ayagala okumanyawo ogula ebintu yanguwa tugezaako okutuusa ku bintu ebyenjawulo tukozesa omukisa era omukulu alina gy'atulese sayidi eno agamba alinayo ky'atunda gwakyetaaga manyawo okisanga muganda nsanyusa okuddamu okulaba nange nsanyusa okuddamu manya otunulako ne mukamera wa amaanyi abampita mukisa Edwin tusangibwa wano eno mu industrialia ku 5th street opposite mask webakiryalingira container ya kakati antwala omukisa guno okubalagako ebintu ebirala ebyenjawulo wali department gyetubaddemu ebadde ya bintu birala kati waneeno mbaleese mu tiles kakati abantu badde tumanyiridde granite oba mabbo tayire eno nga bw'ogiraba efaanana granite oba mabbo naye nga era tayiro naye ng'osobola gikozesa osobola okukola omulimu gwa granite oba mabbo nga lwolaba sayisi yaayo nene nnyo eri 12x24 kakati zino tiles tuzitikula okuba mu Spain ziba mu nsi ya mu Spain esebo tulina obugasi bwazo bwebo tulina sayisi nyingi nnyo nga bw'olabako eno n'olabako neeno nga bwetyo kati eno sayizi eri 80x160 nazo ziva Spain ne Italy ne Buyindi zino zonna nga lwoziraba no sayizi emu neeyo osobola zikozesanga ku waktop kati ate eno eri 80x80
zino nungi nyo sora jikosa mudiro mu bisenge mu dining erabika bulungi nyo wamuna zino west no bojinja koto jimenya aha che chonja garden kula gantino ntia no tia nganja ngizo kwase bintu yomene munda bira obulalo obubya totya mukama wange kino cho quality yo ya manyi nyo era bobo ofulumya kasente ko ngoli assured of what quality tuli musize kati wano tuli mu 60 by 60 ziva Italy, Spain ne India zona tatubona size kijo kati eno bajita 60 by 120 nazo zikola ku wall ne floor muneyo nezo endalezo zona ngalo ziraba zona zitambulira wa mubaka mabangi omuntu ayagala okusubula binakola ati omuntu ayagala okusubula bino ebintu duka embiro oje mu industrialia wetu tuikulira bino ebintu wetu sangibwa ku street ya kuta nuwa neno opposite mask ku kizimbe Chinese Business Hotel wemba mutsanga ne mu katono nyo kizimbe che tuliko kino tubadde ko temporary space ebadde ntono ngalwe nkunyonyode tuli lingira mu bintu bingi nyo katu twafunye kizimbe kirala tubadde ka space kabadde kafunda nyonyo katwafunye space endala ku kizimbe kyemumanyi Former Bote Foundation oba Malaysian furniture icho kizimbe twakitute kiri mikono jaffe wetugenda wetubanga tusenka wali atasobode kujena ajja tusanga wali ogambi company yombaji bajita ABC Impex Africa Limited. Okay. Yes. Omurungi eyekumira ku Baba TV manya wosubula ebintu abasajja abatulitedde variety ate quality bangambe tayiro ngumu nange gye ninnyeko obadde nira likido giri nyako ngano za nyinzo okujasa ne bangambe quality kati kitegeeza yagala okusubula manya ebintu webiri weekolemu omulimu omanye bw'okikola Suubula ne Baba TV bwetu bwetukikola manya woteeka sente abantu bagezaako buli muntu azuula buzuzi n'agamba wano bwe nteekawo amaanyi gange nkolawo sente abaliko mitu bya plumbing abaliko mitu bya amazzi katujja tubawulira nti mumanye nti ate bobote kateke kizimbe kiine byenjawulo birabi kyetaaga na ddala tiles ogenda kuziteeka ku floor oba ku bisenge sogezaako kuzaawula zitegere bulungi nnyo ezigwa mbiyungu zimanye n'ezigenda mbiigo ogenda okuzaawula osobola kuzireetera abantu so ayina kyaddiwe yakyo manya ogenda okuteeka ebintu bino otambuza obulamu gwe mukisa gukagwoyina ogw'okutambuza ensi nga bumanyita akaseera kona kona tutambula n'ebyenjawulo abaagala okuzuula we mulaga mumanye bwetwogera ku tiles ayo tukuzuulira n'ensi ezezikola tiles nga bwe zijja zaawukana batugaye nti ensi Italy ensi nnungi nnyo nyo mukukola tiles ezikyasinza okubeereza omulembe era nkuzigira omusuubuzi okusobola okugendako mu nsi Italy okole ku nsimbi okusobola oleete tiles okole ku sente n'ayagala okutambula okumanya ensi bw'ekyuka gano ge maanyi era nkuwa omuwendo wano gwa leero naku z'omwezi ziri 22 bw'oba ogenda kutambula n'23 omanye nti okomawo enkya ng'oleese tiles manya otambudde otya $10,000 bakuwadde omuwendo awo ayagala okumanya bw'ogenda okubisaamu manya bumanya nti ezo emiliyoni zinganya mu 324 nga 818 ayagala okutambula ennyonyi bagikuwadde wano ekika kya Emirates ekutwalirawo tuyina cheapest ne fastest wawamu ne prices eziri recommended so bw'oba ku kisaawe Entebbe ogenda Italy Roma manya Emirates ennyonyi egikuwadde awo ekutambuliza olulimi yalugenda kubeera lumu tugenda kusimbula ku ssaawa nga 10 n'eddakiika 25 otukeri kusawa nga musanvu neda kikabiri mutana ayagala okutambula era Emirates yekomyawo okujja Roma kukomyawo wano bakuwadde n'omuwendo omulalawo era dollars ya 10,000 gezaako kuzimanya nga bwe zijja zikyuka ayagala okutambulirawo manya gino gyonna miwendo bagikutereddeyo osobola okweyawulira so kubisambu kubisa kubanga omukisa ogulina ne dollar weekeredde endowooza eri mu 13,800 wenjikebereddeko 5,800 ogenda okuddamu gikebera ng'ekyusemu katono neemanya tatisi range eyo tekyuka nnyo $13,000 8,800 wetwogerera kati okubisambu kubisa n'omanya sente z'ogenda okukozesa so manyemenyi ekika kya Emirates yakuwaddedde ekyenjawulo ne Uganda Airlines ekuwadde awo gye tuyita Bombardier naye okuwadde omuwendo gwayo ne Qatar naye okuwadde omuwendo ogukutwala wamu n'okukoza ennyonyi ya Qatar yekomyawo so abaagala okutambula mumanyi nti omukisa mugulina mugendeko mu nsi gye bayita Italy ojja kutegeera naawe ky'olina onyumiza abantu osobole tiles ayagala okusuubula osobola okuzireeta okole ku nsimbi aye ne nkujjukiza nti ate bwe tugendako Italy aye era Italy batugamba eyina ebintu ebisikiriza ayagala otuukayoko manya Italy ensi nnungi nnyo bw'ogendayoko kugirambula weewuunya eyina ebintu byonna byonna ebisikiriza omuntu okutambulakoko
okulambula omanye bwogenda okukikola bwokoma wano ogenda tunyumiza ki bye bintu byengeza ko kulaga mutambule ko kummanye siza bannamwe bwezaakula baziteeka teeka batya bubake kyenja olukyoyagala okukoppo jjo tuyambo tukitereho wano tujja kuba tukuwaniriza omukisa tugukozese iyo Italy bwetu bwefaanana abo bwogezaako kugirambula ate batugambye nti ne Roma abagala okutuuka yoko Roma bwetu bwefaanana abagala okutuuka ku Roma abasajja bagiteekateeka abagezaako kugenda okulambula ko kummanye esere bisimu tugenda okulamaga tuba tugenzeewa mugezeeko kumanya Roma bwefaanana bwetu bwetunula naye ine kyenja olukyekuwa ayagala okutambulira omanya guno omukisa gukozese gusobola okubeera nga gwanjawulo kyokkate bwe nkuzigira bwe mba ngezaako okwogera ku bintu by'okulambula n'okutambula wano wali amaanyi ate amalala gezaako okumanya nti ngenda mu nsi bweti naye ensi gye ngendamu erina kye bayita ensimbi ensimbi zaawukana buli kiseera era webukeredde nga tulina omukisa ogw'enjawulo gwe tufunye waneeno sawa zo baga dola bakugula 1372 aende bakutunze 1392 paundi sawa zo bakugula 1024 mwemu aende bakutunze 1457 bwe togera ku euro sawa zo bakugula 1388 aende bakutunze 1398 Kenya shilling sazo bakugula nusu 28 n'obutuntundu 28 aende bakutunze nusu 33 n'obutuntundu 4 South African rand sazo bakugula nusu 2m aende bakutunze nusu 2.4 Chinese yen sazo bakugula nusu 4 3m aende bakutunze nusu 7m Rwanda sazo bakugula nusu 2 n'obutuntundu 5 aende bakutunze nusu 5 n'obutuntundu 4 mukam Tanzania sazo bakugula nusu 1 n'obutuntundu 33 aende bakutunze nusu 1 n'obutuntundu 9 musanvu so ensimbi bwetu bwechuse agala kujitegera geza ko kumanya ngenda munsi iki ngenda kukola yoki njagala genda kusubula kutambula ko bakulambula ogezeko kumanya naye agala kugula ku nsimbi maibo no zitereka okyusembo kyusa ngano gemanyi buli muntu ageze samu kisagwe ate nkugamba nti naffe abayina omukisana e Uganda tetera kwagala kuleka bannaffe betutwale kalangala bulijjo tubagamba nti wano wali amanyi abagala kutambula naffe mu November ngenda kuzomweza 25 paka 27 bino nsiba mibala gorwenso ngajagala obbalaga buli kye tuteekateeka naffe kiba kirungi nga twagala nnyo tukiwe bannaffe bafune ku ssanyu kibayita fire camp kutuulako bweru ng'empewo zitufuuwako nga bwe tubuguma oba tuwota awo wali amaanyi so abagala okutambulako ekalangala kalangala bwatyo bwafaanana fire camp egenda kukwata omuliro kigenda kuba kyanjabulo nnyo kijjo binnyo eri buli kisa ayagala okutambulako ko kale gezaako okulaba nti tutambula ffenna abagala zinnakyo works okutambulako ko wamu n'okulambula wano wali ensonga ennene okulambula si kibi bw'ofuna akasente ko genda koko muganda ngufuna ebyokunyumya ng'okomyewo kubanga ensi eno gye mulaba oyinza okufa nga tolina kyoswana tunyumiza bakugamba Uganda ogimanyi okwanya kuwoza nkoma awo simanyi e Kampala naye gezaako okumanya nti ebintu webiri e Uganda wano so ekalangala bwato bwafaanana ffe tugenda kulambulako ko waba atuwaddedde omukisa ogutambula gezaako okumanya bw'ogenda otambula naffe yandi agadde okulambula so gemaanyi ago ge tulina mu nteekateeka yaffe ey'ebiseera byonna byonna ebyokutambulako gezaako okulaba nti totambula nsi kuleka wabula tambula ng'omanyi nti ensi oyagala tambula nayo osobole okubaako ebyokunyumya omanyi tukula enkya n'eggulo mujjukire nti waliwo ebiseera bye tugenda otuuka katonda bakusasidde n'okaddiwa ng'otudde awo ne bazzukulu bo olina okubaako n'emboozi ey'okubanyumiza kubanga ensi ekyuse nnyo edda twabiranga ne bajjajjaffe nga batwata batukwata ne bamaama ne batutwala tuwumule ne kale ennaku zino abaana bawummulira mu bisulo ekiri mu dduniya kati abaana tubazimbidde ebisaakaate okufuna obufunyi ku ssanyu ly'ebbali si kyangu so kati gezaako okumanya byononyumiza abaana bo kubanga kijja kuba kikulu nnyo era nyina akasonga akakulu wano njagala kwogerako kuba nako katambulira mu bulamu buno obw'ensi bwe tuwangaliramu eyagobesezza munne ku mulimu naye mugobe ensonga eno nkulu nnyo eri buli kisa alina omulimu gw'okola akantu kano katukwatako nnyo oli yatuuka ng'afukuutirira munne ng'amwogerera ebigambo eby'enjawulo nga byakola byatategeera talina kyamanyi ku byakola ekiseera kyatuuka abasajja n'obulyanga mutuffe ebigambo bisusse bakama be ne bamuwumuza ne bagamba wayi olabika ndowooza byokola tobitegeera abasajja boogera nnyo bwe bamugoba n'ava ku mulimu eyali ayogera ennyo ne bagumukwasa ne bamugamba kale tandikira awo ate yavuluga guli nadda ne mukati amakulu yalowoozanga nti asobola okukola ono kyali kumbe bambi mu nsi muno buli muntu alina ky'asobola okukola tolowooza nti buli kimu ojja kikola waliwo by'otasobola ng'olina kwebuuza bwebuuza ku banno bakuyambeko mutambule eyo ye dduniya etuyigiriza bingi tosobola kukola byonna newooba oyagala kolako ky'omanyi ky'osobola okukola ebirala kwatagana ne banno ensi etambule butereevu tambudde bulungi nyo nga ngezaako batuusaako ebyenjawulo wabula mbajjukiza kyafiiki abanoonya emirimu bantu mbakubirize banoonya emirimu bansindikire messages tusobole obayambako batambuze obulamu ayina omulimu sindika message ku namba yange y'essimu noti musanvu noti noti 8632228 twagala funira ku bannaffe ebyakukola kubanga abantu mutuufu banoonya ebyokukola ensi si nnungi bw'ogitambula tambulamu kkoosobola okutegeera nti ensi si nnungi
Pozi nzijukiza banaffe abaina alusaz. Bezibazi kumazeke emirembe nsiba mbagamba tonyoma nga kyezinze. Kubanga ebiseera bisinga obungi bw'omanya ekyokukolera obulamu kitambulira wamu. Wabula kano katipu kansoke nkabawe nga tonna kugula ddagala lya alusaz. Weebuuza endyayo eri etya. Otwala obudde n'oliirako mu biseera. Era bw'oba obadde okozesa ebintu ebya chemicals ebingi ebikwatagana embeera y'okutabula obulamu, ogenda obikendeeza. Then bw'ona omala obikendeeza, fuula fruits eky'obugagga gy'oli, ojja kutambuza obulamu. Ensi ejja kukwanguyira. Ntambudde bulungi nga ngezaako batuusaako ebyenjawulo, nebaza bannange benkola nabo Shafiko kamera okola omulimu gwa ttendo, ne nebaza producer Femeuka tutambudde kuvaayo na gye tuvudde era kati gye tulaga tulabayo. Artist omukisa tugulina. Nebaza Gerard mu control room okola kyamaanyi nnyo. Mathias Nekali wa social media tutambula bulungi. Kano kekadde. Siinza kusukka wano kubamba siibula ngenda. Mandera keyi zinga bulijjo tete master. Saamu kama Katonda bankuumire mbere bulungi.